Empaka zino ezensambagere zaasooka zaali mu kibuga Nairobi ekya Kenya mu November omwaka ogwedde nga bannayuganda okuli Moses Gola ne Hamuza Fungu baziyitabamu era ne bawangula emisipi ez'omulundi ogw'okubiri zaakubeera mu Kampala nga zitongozerwa leero nga Uganda yakukiikirirwa abazanyi 12 abazanyi 8 baakuva Kenya, 3 bava Zanzibar, Tanzania yakuweereza 2, South Sudan 3, ate Misiri ne Nigeria buli emu yakuweereza omuzanyi omu. Obulana lw'olunaku lwakubeera wakati wamu na Uganda, Hamuza Kaye eyeyita Jeno Fungu n'Omumisiri Abdul Gail Sabel nga 15 omwezi gwa April mu kisaawe kibike ekyerugogo. Newankubadde nga Fungu gwagenda okuzanya naye tamanyi nnyo bimukwatako aweze okufaafagana naye. Basajja Abamisiri abo si bangu era ne luli eyajja namulaba bwe yasumbuwa mugula wano y'ensonga lwaki semata yazze gendi kubanga ye abanguya. Kati ngenda kozesa tekiniki za semata ne batantu ne buli obukodyo buli obwokwewanika bo ngenda bugana era obote mu bunsaba mbu ate semanyi wanika amagulu okubeebwa oti double kick sigenda bikola ebyo sijja bisobola. Ngenda mukuba mu sitayiro ya feno siri sitayiro oyo kitegereyo linyeno linyeri kwatayo kwata kata kwata kumeme ebintu bwe bityo. Bannayuganda omuli Ramadan Walujo, Richard Damulira, Ronald Odoch, munamagye Sergeant John Tumukunde, omukyala Brenda Masindi n'abalala bonna bakubeera mu nsiike ku lunaku olwo. Champion we Kenya mu sitayiro ya Mathai Robert Nabotson naye akakasizza okuvuganya ku lunaku olwo. Zino nga ziwedde ez'omulundi ogwokusatu zaakwolekera ekibuga Nairobi mwezi ogwokutaano. Ate bannayuganda 3 balondeddwa okugenda okulaba omupiira gumu ogwa Manchester City mu League Premiership mu Bungereza omwezi ogujja. Ku mukolo ogwateekeddwa Tekino ku game erugogo, abasatu abagenda okulaba Manchester City ng'ezannya mu Premiership balondeddwa mu kalulu akakubiddwa nga biwangulidde tiketi kuliko Robina Namakula, George Inoro ne Fred Agabam.